tukwanirize ku mitendera gy'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'emmwanyi mu ggwanga ki Uganda Coffee Development Authority UCDA. Ekitongole kino ekya gavumenti kyassibwawo okulondoola omutindo gw'emmwanyi mu ggwanga nga banoonyereza okutumbula omutindo gw'emmwanyi, okutendeka abalimi ku nkola ennungi ey'okulimamu emmwanyi, okukuuma omutindo n'okunyweza obutale kiyamba abalimi b'emmwanyi mu ggwanga. Wano tulaba omulimi w'emmwanyi wali Christopher Magala ng'atulaga bw'asimba emmwanyi, asima ekinnya n'assaamu endokwa n'agibikkako ebisubi wamu n'okubisalira. Okutendeka. After planting, ng'omaze okusimba weetawo ebbanga lya mwezi 9 kumi n'ebiri waliwo kitukola bulijjo. Ekikolo kino kiriko ettabi limu wabula twagala tufune amatabi agasukka mulimu tusobole okufuna mu kirime ekyaffe kino eky'emmwanyi. Omuti gw'emmwanyi bwe gubeera nga guli gw'olengera nga gulina amatabi 3 kwana gusobola okuvaako emmwanyi ezikuze obulungi eziweza kilo 5 ku 7. Kye tukola, tusooka ne twetegereza ekimera kino n'otandika okukiweta mpola mpola obutakimenya kuba akati k'emmwanyi eno kabeera kagumu era nze nkikola bwenti kuba nakimanyiira. Era ogenda okiweta bw'oti okutuusa ku mutendera guno tugambe nti kyekyenda oba 45 awo n'osalawo amatabi g'oyagala we gatandikira. Naye ng'ekifo ekituufu we galina okutandikira kiyina kuba mu fuuti emu okudda waggulu. Olwo n'osalako amatabi aga wansi ng'okozesa kamakansi akasalira ebirime kayite sekatuwa. Oba bw'oba olina akambe akoogi obulungi olwo n'osalanga kano na kano wabula fuba okulaba nga tonuubula kirime kino era n'oyongera okweta ekirime kino olwo n'ofuna akati kanyike nnyo munda. Wano okutuusa ku ssaawa 4 ez'enkya obudde buba bukyannyogoga, naye okuva ku ssaawa 5 awo n'ojja mu ttuntu ne ku ssaawa 7 bwe budde obusingamu ebbugumu mu lunaku. So omusana gujja kwokya wano, ekitundu kino kijja kwokebwa omusana olwo kireetere ettabi okumerawo. Amatabi gajja kutandikira wano olwo olondeko 2 oba 3 okusinziira ku bunene bw'ekikolo wabula ng'ettabi lyasooka lisigala likula nga bw'oliraba. Oluvannyuma amatabi g'oleseeko bwe gaba gakuzeemu ojjako akati kano ne gabeera 1, 2, 3 3 oba oluusi gabeera 4 okusinziira ku bunene bw'ekikolo. Abalimi mukubirizibwa okwettanira ennima ey'omulembe okusobola okufuna amakungula amalungi, okukuuma bbeeyi y'emmwanyi mwefunira essente okuva mu mmwanyi. Emitendera gino gikutuusibwako ekitongole ki Uganda Coffee Development Authority UCDA.